Mbala msiza, tuliku Uganda Lifestyle weba likubela yo Rose Construction zeli kuzile msavu, mnana mnana chena na mnya Nsavu mwe mchenda mutano Njaga na tandike, no mkulu No rume, sorry, olomu genzi Sema gala nasa antike Uteke kedua, weekend yononga msavu Makaga kwa chisasi, encha, lero mkaga Encha nga msavu, yegendo kubela Lerugendo kubela olumbe Olua ali hajina satege sebagala okusinzira kubyabadde okulo okusatu ennaku ana edduwa yasomeddwa ennaku ana twaziga semu ngomukulu ya fabiri mukaga September then kulo okusatu ziba zabadde meka wizibange jo zabadde tamchikiza okusatu zabadde nya batiga sega semu ngennaku amakumi ana ziba ziweze era bwe batyo ne wategekebwa omukolo wa mtoto no ogw'okusaalira omwoyo n'omwoyo gw'omugenzi ali hajina satege sebagala omukolo guno gwetabiddwako haji faruku muto w'omugenzi ne ali haji sebagala weno latif mp era nga bwe bantu bakuza abaliwo era ne lusifa nakato y'omu ku bamaama ababadde omukulu ne yafa okuvala yafa enaku ana zaawe ziri wankubadde yalwa okuziikibwa kubanga yali alama nti yagala aziikibwe ng'abaana be bonna balabise abali mu 13 era bwe batyo abaana bano bonna bonna bamala kujja basinga obungi nga babeera pulezenti okuzika ne kugenda maso yazikibwa ise naku nga musanvu okitegede nenga te yafa nabigako so enaku ana bazigase nga zinakuera lwakusatu era edduwa nekolebwa naye omukolo omunene gagadde ogw'okuteekako omusika guliwo ngaenaku z'omwezi musanvu this weekend wagenda okubeerayo omukolo ogw'okukola olumbe ogw'okwabya olumbe olw'omugenzi ali hajina satege sebagala ali hajina satege sebagala musajja abyafe omumanyi era yafa nga biri mukaga oluvannyuma lw'okubanga yali amaze nga wiiki bbiri ku kitanda nga tunka n'obulwadde bw'ekyenda obwava kugwa mu kiyigo so bwatyo munango obulwadde buno teyasobola kubanga surviving nabwo bwatyo yamaliriza bumututte kaganga omukulu ne yalekalegase n'ebyafaayo bingi nnyo mu bulamu bwe tuyateekateeka era bwatyo bingi byaleka bitaswaku olw'obudde tujja bireka lwabaali kiddako naye nga mwina abanasobola mujja following ebintu ebyo ku wiikendi nga musanvu nga baabyolumbera omukulu.